kaine rugaba kakate ebintu byaliko zena ali instructor we na musomesa ebyobufuzi namuwa amagezi neka kitacha asobola kunzijukira muhozi kaine rugaba gola boyo wa muera wa amagezi okay olaba lugogo mole eyo lugogo mola twasinkanira awo nemuyita mvubuka mulungi muulize najja First sani omuyita otya bwotyo ogamba buganti jangu awo mwana oyo it is a first sign yes na yebiseere ebyo yayita nabakufuna lanka zimukugira nga kakati yalinga omuntu wa bulijjo wadde musirikale era nga atambula nga yali ava mu restaurant emu lugogomola awo nga bakagiggulawo ng'ekyali mpya kakati yali atambula bwati nampisa bwati kinabamuga nti afande muhozi bwe namuta nayimirire n'antunuulira nemugamba nti mbanja kwogerako naawe nantu nemubuulira ntiwogera babiri nanteeka mu motoka ye yali avuga pick up relax double cabin nanteeka mu motoka ye netutambula babiri bakali ku quarter guard ku state house netuyimirira tuula mu motoka ye kumala dakika zanga 30 naagobamu abaserikale bone tusigala mwaba nemubuulira kyalina okukola mu Uganda wano era mwebaza nti ndowooza ebintu ebimu abikoze naye nsaba wabanga gyali andaba anzijukire ekibiina kyange ekya NRM kijjudde mu babuloka kakati bakyeyagaliramu babuloka ne babuloka katuyina buloka sijja mwogera mannya naye promota wabivulu mu Uganda wano ye bw'awulira omuntu ayogera ebimuluma ebivuma Museveni bulololololo ngadduka mangu amujjayo naye taina kyagenda kuyamba bannayuganda kinnuma nnyo nti banna movement abaddala bali wansi babonaabona ebiseera bye twalimu mu 8 kakati byagala kukomawo sirina n'akamukenganyuddwa mu government atusaba omulungi tukwaniriza nnyo nate webale kubanga otwegaseeko olunaku olwaleero tuzze nate okuwayamu zengaabwe nabasuubiza nti tujja kujanga tugende maaso n'okubanga tuwayamu tukubaganya ebirowoozo ku bigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Bingi nnyo omanyi buli lw'oyogera ebigenda maaso mu ggwanga abamu balowooza bya bufuzi. Bwe twogera ebigenda maaso mu ggwanga obulamu bw'abantu nabwo tubutwaliramu embeera abantu baffe gye bawangaaliramu. N'olwaleero nno neegatiddwako omukulu ye Mwami Katende Moses. Gwe tugenda okumanga tuwayamu naye mulwanyi munansiko agenda kubanga atuyisaako mu mboozi naddala mu nsiko eyo ebintu bwe byatambula okumutuusa ku mbeera gy'aliko essaawa eno kiki kyajogerako okutwaliza wamu bwe mulaba wano ndaba okugulu okumu tekuliiko oyinza okwebuuza n'ogamba yafuna akisidenti kwavirako mu nsiko kiki ekiri awo neka tusoke tuwulire emboozi ye nate tulyoke tweyongereyo kansoke musaba babuzeeko tulyoke tugende mu maaso Mwami Katende njala kusaba bannayuganda babuzeeko mbalamusiza nnyo bannayuganda bannange abanda bana bampuliriza amanya gange nga bwe muwulidde nze Katende Moses ndi mutuuze wa Kawempe Makerere 3 ku Kalerwe naye nga nzaalibwa lya Ntonde mu ssaza lya Ssaabasajja erya Kabaka erye Kabula weewaawo tweyansiza Mwami Katende omanyi bwe mbadde ntandika oŋŋambye oli munansiko kiki ekikufuula okubeera munansiko ekinfuula okuba munansiko nga bw'ondaba kakati gwandaba ndowooza ebibuuzo tojja kuba na bingi gye ndi ndaba ndi musajja mulema alina okugula okumu enda kuno okumu okulaba okuliko nakwo kwafa enkovu z'olaba eziriko biwundu kino kimala okuba nti kyanfuula munansiko bw'oyogera bw'otyo oli tayinza kumanya kituufu kyeki kubanga okugulu okumu tekuliiko okugulu okulala entumbwe ngiraba ejjudde enkovu mu butuufu gye sirabangako naye nga ndaba ogirina so oli ayinza okwebuuza nti
chikufula chitia echo munansiko okubera nenkovu nokubera nokuguru okumu abatu ulaba ngabwe nabagambiye na yingira mu mutoro mukurwana kuno chenda mwebiri kumunwenda duenda chenda ye chinana mwebiri lukumi mulwenda chinana mwebiri na mwebiri nali ndi kusomero actually bitwali mulukumi chinana mukulonda akaluka abonna obwekitiibwa obotenga yesimbye yali president w'eggwanga nga yesimbye ne DP ne KY nga ne General Museveni yesimbyewo ku kibiina kye kya UPM. Naye okulonda okwo nze nganza omuntu omu saakwetaba mu kubanga nali sinaweza myaka gironda bulungi. Nali njikunukkiriza naye saalonda. Mu kinaana waline emyaka ngemeka? Naline emyaka 14. Kaakati taata wange yali musaale nnyo mu byobufuzi. Yali musajja muna DP kakongoliro. Eranga muwagizi wa DP nyo. Era bwe twagenda mu kulonda okwo, amazima matufu DP yali ewangudde akalulu. Ng'esinze ebibiina byonna, era ng'esinze ne kya UPM ekyalimu General Museveni kakati. Naye olw'obukuusa obwaliwo, obote n'abantu be ba gavumenti ebiseera ebyo, n'ekyankalanya akalulu n'ekabba, neyeerangirira ku bukulembeze. Obote n'aviiramu awo. Kati bwaviira mwawo muzeeyi wange yali omu ku bantu abaawakanya obuwanguzi bwa UPC naye ng'ebiseera ebyo tolina bw'oyogerera kakati omuvubuka ebiseera ebyo yali embula kalevu omujaasi omutendeke jenno yo yakakuta Museveni we yasinziira okugamba nti okulonda tikwali mazima na bwenkanya n'asalawo okulangirira okugenda mu nsiko okulwanyisa gavumenti y'obote ey'ekibabululu. Kaka kitange yali omu ku bantu abaawagira ekiteeso ekyo. Era yali mutuuze w'eryantonde. Era yali omu ku musajja yava eryantonde n'ajja e Masaka mu nkiiko za Museveni ze yatuuzanga e Masaka. Era n'awagira nnyo omuyeekera oyo yagenda okuyeekera gavumenti y'obote kubanga ebikola byawo tebyali birungi n'akamu. Mwabaliwo kakati temuyinza kimanya ku byaliwo ebiseera ebyo. Akaseera kaatambulira wakati wa 8 mugumu mpaka 8 nga mwesatu waliwo embiranye ey'amaanyi. Taata wange abajaasi b'obote baamuyiganya nnyo nnyo nga bamulanga okuwagira abayeekera baagala okuyeekera gavumenti. Era baamuyiga nnyo ne bamutawaanya nnyo bamutawaanya nnyo okukakana lwe baamukwata ne bamukwata ne bamutwala mu kkomera eriyitibwa kyamugoranyi liri mbalala eyo. Era bwe yava kyamugoranyi ne bamutwala mu balakisa eyitibwa Simba era naye eri mbalala awo. So n'atulugunyizibwa nnyo ekisusse nnyo nga bw'okiwulira naye nga tannakwatibwa nga bakyamunoonya ebiseera ebyo batukeranga ku makya mu maka gaffe nga banoonya muzeeyi waffe. Saa 10 ez'ekiro saawa 9 nga bamunoonya. Kakati nze nali omu ku bantu abaakubwa abasajja b'obota abo. Ekyankubya kyeki? Bwe baali bakuba mukulu wange nga bamukuba nga bamugamba nti taata wali ludda wa Katende. Kakati baamukubanga ennyo ne nfuluma ne ngamba baaba ofa. Kati ekigambo baaba abasajja bali baawulira nti mpita taata. Baaba mu Luswahili ye taata. Kati bo bakitaputa baba. Omu n'agamba nti tumesikia mtoto ye amuyita baba yake amijua kakati ne balowooza nti taata gwe okola ki gwe mpita. Kati we nafuna omukwekweso omutuufu awo n'enkola ki n'enziruka. Kati mu kudduka ne bangoba ne neekweka mu lusuku ne mbabulako. Kati nimmanya nti olukoze ki luwedde
Niyolo kumanti bali batutulugu nyangabuli kakede. Waite na kubiri endala, nibako mao. Bwebako mao, ngabaku lwembiru omusajja iti wa Dirisa. Dirisa yali mutuuze weye kaliro. Musirikale nga si musirikale. Nyumba kumi. Okay. Lozo lwali wandi muise RDC. Bali ngaba amanyi nnyo nnyo. RDC obero si wano. Ndoza yandi badde ndoza nga RDC oba Erosu. RDC. Okay. Mayumba kumi. Banga edumiranga Balaks. Amajanga ya ino buyinza obwenkomeredde. Dirisa oyo ndoza kati yafa. Tachaliwo. Ne bajja. Era batusanga mu nyumba yaffe. Ne batukuba. Sajja abo ne bankuba. Ne bankuba okugulu kuno. Ne bansamba. Ne bantulugunya nnyo. Ne bantulugunya nnyo okutuusa bwe nasigala ne balowooza bantuusizaako obulabe obw'amaanyi. Oba ne balowooza nti ofudde. Oba nfudde. Kakati ne bagenda mu maka ga kitanga amalala. Gayitibwa kasa bayitawo kabaale erya Ntonda awo. Era gye baamusanga. Abasajja baatambulanga nnyo nga bambadde amakabuuti, kabuuti zino empanvu, ng'emmundu ziri munda. Oluusi baakwatanga bikapu, ne bamukwata, ne bamutwala, ne bamubuzaawo, n'abeera mu kkomera. 84 awo nga Museveni olutalo lutandise okutandika, abayeke batandise okujja. 84 nga guggwako awo, bamweta nga batya awo. Abayeekera baali bava baali mbalala ne bayimbula abasibe bonna abaali mu makomera era muzayi wange y'omu gwe baayimbula ne bamuyimbula ne bamuteeka mu mmotoka ey'amagye ne bamuleeta ewaka abayeekera abo ekitegeezebwa nti mwalimu omuntu yali amumanyi mwaba abayeekera ne bamuvuga bulungi nnyo ne bamutuusa ewaka. Kati bamutuuse ewaka yalina amaanyi matono. Olw'emigga egyamukubwanga, ebidomola ebyamwokyebwanga, ensambagire nga bw'omanyi ekkomera. Ate ekkomera eririmu musajja awagira abayeekera. Kati bamutuuse ewaka amaanyi gaali matono. Kati n'atukuutira ebigambo bibiri. N'atugamba nti baana bange, muwagire nnyo abasajja abo be bagenda okuleeta emirembe mu ki? Mu nsi yaffe. Muwagire nnyo abayeekera, si bwe kiri? Yes, muwagire nnyo abayeekera. Bagenda okuleeta emirembe. Era mubawe buli ekyetaagisa. Era n'agamba nti mbawadde mmotoka zange ezo bbiri. Bazitwale zibayambeko. Era babawenga n'emmere mu nsuku zange zino balyenga. Kakati ekigambo ekyo ne tukituukiriza. Ebiseera ebyo abayeekera nga bava embalala tusonga Masaka, basonga Masaka baakuba enkambi ewaffe erya Ntonda awo ku ggombolola awo kati wewali ekitebe kya disitulikiti y'erya Ntonde. Tebaalwawo nnyo ndoza baamalawo ekiwanvu wiiki nnamba naye wiiki gye baamalawo ffe twabaliisanga era mu kugenda ne bagenda n'emmotoka zaffe bbiri Toyota Stout n'endala Land Rover. Bazitwala. Naye tebaazitwala mu bubi nti baziwambye. Muzeeyi yali alagidde bazibawe. Yali alagidde bazitwale. Olwo nga muzeeyi waali? Nga muzeeyi waali era nga mulamu bulungi naye nga mulwadde. Mugonvu. Mugonvu nnyo olw'ekkomera lye yalimu. Eky'omukisa omulungi wadde yali mulwadde abasajja abaamukuba baamutulugunya bali bamaze okudduka nga badduse bagenze. Nga batya ekibambulira ky'abayeekera abaali basonze. Kakati bwe baagenda mu kibuga kya foomu abayeekera baalimu bangi. Ndala balinga bwa kadogo nga bali ku loole, bali ku motoka zino entono zi Land Rover ne Stout ezo. Ndowooza mwami kisubi Stout togimanyi tokyaba? Nzimanyi Stout ngimanyi. Kakati ffe mu kusookera ddala nga bakyali mbalala twali tukola omulimu gw'okusengula abantu nga badduka olutalo nga luli mbalala bayeekera bali mbalala n'abala baluwulira luli sayidi ez'eyo nga bwe twali mu ggwanga lunere enjawulo kubanga litaaki ezo ebiwaayi byalinga bya njawulo kati ffe nga tusengula abantu mmotoka yaffe eno Land Rover
tubatwala kochi obitundu ebyenja ulunga bantu badduka olutalo kakati nako lwasemba yo kuolo titwabatwala kubanga muzayi bali bamulese ngamoto kazili yao kakati bwe bamalanga tubawadde motoka nange ne munange kati yafadde muganda wange mukulu wo muto mukulu wange ebisere byali mukulu kanga nali muto na yine mika 14 na 15 nalinga 16 na 15 watyao kakati ninsalawo nange ngende n'abasajja abo abayekera era ne ninye motoka yali epaki nzawo mutawu ne waffe eryantonde ku kizimbe kyaffe abanda bakosta TV ndo za mukimanya wali omugagga wa mala kudipo ya soda uyabera ngao kakati netujirinya panda gali yeyo netugenda betwatu kakati erwengo neba itawumbirizi neba tuteka awo tutambuze ebigere bampa de mundu tutambula tu miaka 15 15 mundu eh ojimanyi nganjimanyi nali sijimanyi neba ajinjigiriza awo nenjitegera ate mwalimu na abana binali nsingo obukulu mwalimu obwana obuto nkadala bukutene mundu ka kamundu katunobwe kati eh kakati mutu ingira Masaka na Rwanda yoko nebe tumala okuguru kuno juka tunakugambi bali bakukuba kati mukutambule nnyo okwo kwava ko ready bali bakukuba nga kukuluma kakati kwa kubanga sa nabade sinatuka wao kuongera kumanya nti bwe bakuba okuguru wavira kawo kwakola kutye iyo na yembozi okay. Kakati bwe bankuba okuguru kuno bas bansamba tkwavira kawo babula bakukosa ne bakunga mutubakusamu nofuna injali munda muli ne olwo kuba nti ngabo manya abaana samanyira wonti mfunye injali muki mukuguru natambulanga mponyera mu mpola mpola kakati twaina nge twali afa we lyantonde no musoba mutanga katongole yalinga family nga doctor waffe nanzi janja bamukona kubazi PPF ezo niterera nisigalanga ntambula bulungi era nintambulira dale banga naye bwe natambula ennyo nga ndina abasajja nga ndina abayekera sijja kulimba nti abayekera kati nkyaba jukira amannya gaabwe budde buwanvu ate n'okuba nti abamu baali tebaagala na kumanyibwa nga tebaagala kumanyibwa naye nga ffe tugenda ku kintu kimu batukomandi nga butukomandinzi timuyite wano tugende wano omulaba ali wano tukole bwe tuti temukola bwe muti temukola bwe muti kyetubagamba kyemukola yesebo kakati nagenda okuwulira nga okugulukola ki kunnuma nga sisobola kutambula kumalako kakati kyebaŋŋamba munnange tomanyi nti sisobola kutambula kugulu kunnuma mpulira nga sinza kweyongerayo kukola ki kutambula kakati ga nti gezaako tutambule tugende bwe tutuuka mu maaso tujja kukola ki tujja kugamba kamanda waffe tukole ki tukyanakukolera bwe tutuuka ekyabakuza kyenava nsinkana mukama waffe kamanda waffe ne mugamba omanyi afa nti sikyasobola kutambula kugulu kunnuma n'ambuuza wabaaki wabadde ki ekiti kyakufumise kyakoze ki kyenva munnyonnyola nga bwe nali n'aŋŋamba o nti katujja kusobola kukola ki kutambula wekoma wano bakuwe motoka okole ki bakuzeeyo ne bampe mumotoka yalina kukuba ajimiza kukuba awo aga nti onomwana mumutwale mumusuula eryantonde ne bantwala ne banteeka eryantonde nimbeera awo kiseera ekyentalo mu kiseera ekyentalo olwo woze waliwaani muzeeyi yali akyaliwo muzeeyi yali akyaliwo era nga n'ewaka weebali bulungi famire nga weeziri bulungi zitambula naye nga tewali lutalo kubanga bamaze okujja nomanyi ewaffe lwakubanga lujja Masaka ne luyinda nga lujja Kampala yesebo naye nga twayinangamu abasirikale abakuuma abasigalamu abasigalamu abayeekera abataviirangamu ddala kakati mu bulwadde bwa muzeeyi wange yasigalanga nnyo ng'akwatagana bulungi n'abayeekera byakwatagananga nabo era nzijukira waliwo abasajja abajja baali babiri
no mulalo omu yali ayambadde engoye za bulijjo ne basinkana muzeeyi ne boogera naye bye baateesa saabimanya ne bagenda bwe baagenda ne bagende wa kati olwaliro ye mukuza waffe yali mukwano gwa muzeeyi za wa mukwano gwa muzeeyi wange nnyo bamuyita muzeeyi za veriyo mulindwa mulindwa mwali mu tawuni yawe eri Antonde esebo kati mulindwa oyo n'agenda n'abasajja abo kyemmanyi oluvannyuma alina kye yabawa yabawa ku ssente ne bagenda nazo kati fene tusigala mu tawuni tusigala ewaka nga tulunda ente tukama amata gaffe tukola ebya bulijjo naye nga tuli mu mbeera ya lutalo biki ebyo naye nga tulina essuubi nti kati gavumenti essaawa yonna ekola ki evaako okutuusa talwatambula ebbanga paka 86 ennaku z'omwezi 25 kiro so 26 25 era olunaku olwo twajaganya nnyo muzeeyi wange ajaganya nnyo naffe ne tujaganya nnyo okufa obufi so muzeeyi yasobola okuwangala mpaka nga gavumenti muzeeyi wange yafa 87 87 omwezi ogw'omusanvu yagenda okufa ng'amaze n'okuwanyisa ssente nga tumaze okuwanyisa ssente za pulezidenti Museveni okuzijja muzobuto okuzza kati zituliko kati kati awo muzeeyi n'akwatibwa obulwadde nga buva ku nsonga era yekkomera muzeeyi n'afa esewo naye emabegako awo mu budde obwo abayekera nga bali kugombolola twalina omusajja ayitibwanga Dokita Ofumbe eri Antonde yalinanga eddwaliro awo baamutwala oza mwami Kisubi Dokita Ofumbe omuwulira bamwogerako nnyo Dokita Ofumbe oyo baamujja lya Ntonde ng'ajjanjaba abaserikale kugombolola awo ne bagenda naye era yayamba nnyo abayeekera era yafuuka omuzira Dokita Ofumbe oyo n'ekitanga oyo gw'olaba era n'okutuusa essaawa ya leero nkyalimu ennyamivu nnyo era sifunanga ssanyu nti gavumenti ya NRM oba gavumenti ya NRA terowooza nga ku famire ya Katende eri Antonde teri n'omu yali akyogeddeko wadde okugamba nti mutabani we Katende Moses wadde eriyo baganda bange abalala abaliyo kati tefunangayo wadde omudaali wadde akatono bwe kati tugenda kutuuka waawo kubanga abalwanyi bonna sisobola genda nga sibuuziza oba wenyumiriza mu gavumenti eno oba nedda okutwaliza wamu naye njagala onsizeeyoko kubanga otubuulidde awo mugenze mu lutalo olemeddwa okutambula bakuzizzaayo amagulu gano kwegali then amagulu gano gatuuka gatya oba okugulu okwo kutuuka kutya okuvaako then enkuva enenene bweti kubanga sisuubira nti watambulanga redde bamaze okulinyoli ne bwa bweriti okay bwe bankubagana amagulu kuno gulu kwali kulamu kuno kwali kulwadde sebu kakati mu kaseera ako mbeera waka awo kati nnumizi nga binaga nti navaayo nga sobola kutambula okugulu kunnuma bantwala mu ddwaliro e Masaka bwe ntuuka e Masaka ne banteeka mu x-ray bwe banteeka mu x-ray ne bazuula nti eggumba lyafuna clark baalyasa kati bwe lyabika saafaayo nnyo okujjanjabibwako mu kutandika ne livunda ne ligendamu amasira kati ne batandikira awo okunzijjanjaba mu ddwaliro e Masaka ne balongoosa okugulu kuno nga balongoosa eggumba liri lye baayasa kati mu kulirongoosa awo kwatandikira ne kugaana okuwona okuva omwaka ogwo 86 lwenagenda mu ddwaliro e Masaka kunzijjanjaba oggulu kuno okutuusa juzi 98 lwe baakusalako esebo baakusalako mu 98 salako 98 kaakati bwe mbeera mu ddwaliro e Masaka 86 87 ne nvaayo nenzira ewaka 86 banzijjaba nenzira ewaka kaakati mu kudda ewaka nimbeerayo era sitiro gulu ne kugaana okuwona
pegamba story yokubujja yokuguru kuno mpanvu obudde obwo twala obudde buwanvu nnyo nga banzi janjaba kati kinana musanvu muzeyi wange nga ali mu mbeera munaku zeka ngambe ezisembayo kubanga yangambe ekigambo kino waite naku satu n'agenda wansi tiyaddayo kwogera nangamba ti mwana wange ti badogezezzaako okulwanirira ensi yo naye okuguru okwo bajja kusalako kubanga kulabika kulwadde nnyo era amazima baakusalako ekigambo ekyo mukijjukira waayita nnaku ssatu hati yafa waayita nnaku ssatu n'agenda ku buliri n'azibe omumwa kubanga yamala ndozanga ewiiki bbiri nga tayogera mpaka lwe yafa n'afa ne tumuziika kati ne tubeera awo nintandika obulamu bwange okubeera nga bubeera mu ddwaliro nga nzijanjaba okugulu kuno okusoma kwange era kwali kulondotono tukwali kwa maanyi anga obudde obusinga nale abeeranga mu ddwaliro nejjanjaba 9 9 1 9 2 nga banzijanjaba kakati kyensinga ekyasinga okundeetera obuzibu obw'amaanyi ate gwaliwo 9 6 kati jjukira nti emabega eri nga bwe nkugambye tinali njoyininza abayeekera ku lw'eddoboozi lya muzeeyi wange okugenda nabo kati singa ndijja eno nange olwaleero bwe kiba nga lankabazigaba mu bwenkanya singa ndijja eno kubanga olaba mukwano gwange muganda wange jeno Katumba Wamala jeno Kayanja kati jeno kubanga mujjukira bulungi omwana oyo njukira ne Kasirye Gwanga bulungi yali ava mumagye geyalimu aga mean yajja ewaffe era okuyingira amagye ga Museveni yayingirira waffe n'alyoka ajja gyeyakomanda yingira eyo yesebo so olwo nfuusa omuntu wa bulijjo naye nga neenyumiriza mu kibaddewo kaakati enkovu eno nga bwe mbadde nkugamba nti 9 6 nali ndi mu ddwaliro e Masaka nga banzijanjaba okugulu kuno 9 6 gulu kuno kwaliko ekiwundu ono ku kalundirundi wano ku gumba neryo maaso lino kwalingako ebbwa naye nga nsobola okutambula nga bajjanjaba kiwundu kakati ebiseera ebitwalina dokita bamuyitanga Musiitwa e Masaka ne dokita Lule be banzijanjabanga kakati ebiseera ebyo tuyingira mu kampeyini jjukira nti pulezidenti okuva 8 6 lwe yawamba mpaka 9 5 yali avuga nga tewali kulonda kati 9 3 n'ateekawo okulonda kale si ye wabula gavumenti nessaawo okulonda kwa bonna tulonda ababaka ba CA bwe batyo kati 9 6 tuteekawo okulonda kwa pulezidenti kati gye waava n'abasajja bano okwesimbawo basajja ki omuli Dr. Kawanga Ssemwogerere omuli ba Kibirige Muhammad obiziti Kibirige Muhammad Kibirige Mayanja Mayanja omuli n'abasajja abalala baaliwo naye abo si nsonga sibajjukira naye nzijjukira mukadde wange ow'ekitiibwa Kawanga Ssemwogerere ku tiketi ya DP yali w'amaanyi nnyo e Masaka era bwe yakuba laali Masaka abantu baamwalira emikeeka n'engoye enjeru nga bagamba tulaba ku ki abo baayaniriza Pulezidenti Museveni aha kakati mu kwogera kwe nga kandidaeti n'agamba nti bwe munampa akalulu n'empangulo bwa pulezidenti bwa Uganda ngenda kukomyawo obote ngenda kukomyawo obote olwo bafuuse ab'omukwano ate nga luli yamubba akalulu kakati awo nange nakyebuuza kati ni bwe namuwulira neŋŋamba ogenda kukomyawo obote ambonyaabonya eyabonyaabonya kitange yabyako kitange okufa kati emirembe egiriwo ate okomyewo obote kubanga nzijjukira obote yagamba nti alina obukodyo 10 yakakozesaako obukodyo 2 kati bona omukomyawo ngeri gye yakubbamu akalulu 8 bona omukomyawo n'abeerawo ng'owangudde ajja kuddamu akwefuulire akuggyeko neŋŋamba tetujja kikkiriza
kati kye nava ngamba nti ebyekitande ewamwe wa waawo kanzireyo mu nsiko mu bulwadde nga ndi mulwadde ogulu kunnuma naye nga ntambula nga tosobola kummanya nti ndi mulwadde era nga seesaasira ne nzirayo mu nsiko naye si nsiko ya mmundu nsiko ya mobilization mbadde era ngenda kubuuza nti ebiseera eby'ensiko yali ludda we ensiko ya mobilization yakukunga bantu kati kye nakola ne ngamba mu butuufu nkoze ntya okulaba nga tumatiza abantu b'e Masaka bano okusangulawo ekigambo kya mukulu Kawanga kyayogedde kati kye nava ntula n'emikwano gyange twali bana twatulana mu ddwaliro e Masaka ne tweteesa ne mbabuulira ebigendererwa byange tugenda kukola tutya abavubuka bali bavuzi ba boda boda nga bavuga boda boda z'eggaali pikipiki zino tezaaliwo ugaali zezaalinga boda ne bagamba tugenda kukola tutya tetulina ssente aye tukola ya leero ne bagamba temufaayo kati nayina ente zange waka mu kyalo ente zange zaali bbiri nga nenzitunda ente bbiri nayina ennyumba yange yandibadde ng'omugabo gwa kitange yalinga banye nago nengutunda nagutunda emitwalo ndoza gyali abiri mu munaana zaali sente nyingi kyenda mu mukaaga kyenda mu etaano nengutunda kale nenzigenda sente nga nyingi kakati bwe nagutunda nentuna n'ente zange kati ningana nennimba nennimba mukuza waffe mwamiza Verio Mulindwa nemulimba nti mu ddwaliro bansabye ssente ez'okunnongoosa naye sizirina tolwokuba yali mukuza waffe n'angamba bakusabye ssente mmeka nemuluga nti bansabye emitwalo 12 n'azikwata n'aziwandiika mu kitabo n'azimpa n'empeza ssente ndoza nayina emitwalo ndoza nga 7 gy'ebiseera ebyo 7 ne nzija nazo e Masaka naye nkunga abavubuka kati nifuna abavubuka naye kyabajjukira kaakati abamu kubanga ebyanka miwanvu buli muntu yakwata bibye kakati ninkwata abavubuka nimba wa ssente omu nemuwa 15 manemuwa 17 aba nimba wa 12 aba nimba wa 1000 okusinziira ku nfuna yaabwe olubawazaki kakati mbawa ngula ebiseera byabwe kubanga bali bavuzi ba boda boda ngula ebiseera byabwe obebaza obudde bwe bakuwadde tebannaba kumpa budde wabula mbakubiriza twegatte tukunga abantu kakati ne mobilizing abavubuka bangi tuwera abavubuka bangi tutambula Masaka yenna tutambula Nyendo Mukungwe Kyanjale Kabonera Mukunda eyo na Serinya eyo na tusomanyiyo mukama wange tutambula Masaka yenna omumalayo tambula mtauni muno babaluti abantu wagira nnyo Dr. Kakunguru batu wagira nnyo bamwami Sempijabu batu wagira nnyo Vincent kati minister wa works ndi wa kulikalisha kakati nebaza mukama nti omulimu gwe twakola twagenda ogumaliza nga mulungi era mukukunga abantu abo twegattibwako abakulunga kezimbira miyingo omukulu Vincent Kimera omulangira kati yafa naye yagenda okufa nga ayingidde FDC twegattibwako abakulunga omukulu Mulindwa biri mu maaso meja twegattibwako abantu bangi omukulu Patrick Kigundu yali munamawulire kati yafa yali mubaka w'ekyotera omukulu Tamale Mirundi by then yali munamawulire ate nga alina printa ku Nasarodi abantu bangi batwegattako tumabulizinga abantu netuwangula akalulu netwafuna omukisa mu Masaka mwasobola wangula akalulu ku percentage akalulu bagenda okusoma results 9 mu 6 nga plan Museveni afunye bulu ebitundu 8 mu 6 nga semwogerere simanyi na ziyafuna 8 mu 6 nga wangudde akalulu ningamba weewaawo kiwedde ebiseera ebyo
waliwo omukyala ayitibwa Honorable Maria Lubega Mutagamba yali wa maanyi owekitiibwa Damiano Lubega nga bannaddippi abo ddippi kakongoliro era abantu abo baatuuka ne baŋŋamba nti Katende mobilization nga mugikoze nnyo lwaki temutwegattako twagaza ki mbagamba nti twetaaga obuwagizi bw'ekibiina kyaffe ekya Museveni njagala ojjukire nti omwaka ogwo twakyo tunaba kuyingira mu NRM twali tukyali mu NRA stroke M movement gwali mugendo naye nga tusinga kukozesa nnyo NRA stroke M kakati ne tuwangula akalulu era nzijjukira ebiseera ebyo twayambibwako nnyo we nakwataganira ne munnamagye ayitibwa General Tumukunde Henry Tumukunde mukwano gwange nnyo negatibwako omukulu General Salim Sale kati nenziramu nengata ne General Kayanja etusinkana buto balungi mobilization era basajja abo bakola nnyo mu kalulu netuwangula akalulu kakati bwe tuwangula akalulu ngenda okumaliriza okutambula mu kalulu ako emyezi ntuza gyalinga ebiri oba esatu ebiri ndowooza jjukira nti nali mulwadde okugulu nga kunnuma kyokka navuganga eggaali n'ekikoosi ky'abavubuka bange naŋŋamba tufe katukwate wano katukwate wano gw'okulembera nenkulembera tukubalaaliza ez'enjawulo era mukadde ako njuke twasinkanako omukulembeze w'eggwanga mu State House e Masaka mu kizungu awo naye nga bw'omanyi nti obusinkano omukulu tosobola kumutuukirira na kumulaba twalinga wano ye ng'alinga mita 50 eri abantu baalinga bangi naye ekyo tekyali kyamaanyi kubanga twagendayo nga ba fans ba mobilizers ekiwanvu twalya ne tunywa ate obudde bwali nga butono kubanga twali mu budde bwa campaign era we namanyira omukyala ayitibwa Hilda Musuubire mukyalo isimanyi oba gyali oba akyaliyo kaakati ne tuvaayo campaign ziggwa balangirira oweekitiibwa President Museveni kakati mu kumulangirira nasanyuka nnyo nti Museveni akoze eki awangudde kati nzirayo mu ddwaliro okugulu kutandisa okuzimbidde ddala kutuluka amazzi okufa obufi wetutuulidde wano ebaketi lita 5 ejjudde ey'amazzi agava mu kugula agatuluka gatukuno kwe baasalako nenzirayo ne mbeera mu ddwaliro ne banzijanjaba kakati ebuseera ebyo bwe mbeera mu ddwaliro ne balaba nti nno ogulu kuno kugaanye tekujja kusoboka kukola ki kuwona ne bampa transfer ne bansindika mu ddwaliro ekkulu ery'e Mulago banzigya e Masaka bandeeta e Mulago e Kampala mu basawo abajjanjaba amagumba kati ntuuka mu basawo b'amagumba bankebera banzijanjaba nabo buto nineebaka e Mulago e Kampala awo ebbanga lyawera kakati 97 96 mwogo omwaka ogwo bagenda okunzijanjaba baŋŋamba nti ennyama eno kaakati yazimba tekyasobola kunywera mu kifo kyayo tugenda kugisalako kugiwagala bati kati basale kuno okugulu kuno ennyama eno basale eno bateeke wano kugulu ekiwundu kisobole okukola ki okuwona yenkovu eno kati Dr. Kijambu Mulago yakola bino naye bagenda okukola bino nga mpise mu basawo bamagumba emirundi mingi ba Dr. Mutyaba Naddumba Dr. Constantine nga banzijanjabye ennyo kati finally ne bakola kino ne basala ennyama eno ne bagiteeka wano naye olw'okuba nti okugulu kwali kwalwala dda ng'eggumba lyavunda yayingiramu akawuka bwe baagisaako ennyama neegaana okukwata n'evaako kati bw'evaako ne banzijanjabira awo ne bajjanjaba kuno kwe baasala ne kuwona kakati kuno ne bambuulira ekituufu ne baŋŋamba nti omanyi tugenda okukola nti kugulu kuno kwayingiramu akawuka kali mu ggumba tekajja kusooka kuwona tugenda kusalako okugulu
kati emyaka gyemmaze jenali mmaze nga ntawanzibwa n'okugulu kuno saayina mu excuse yonna nakkiriza bukkiriza era 98 omwezi ogwokuna nebansalako okugulu. Mwami Katende, muna Uganda yandi agadde okumanya embeera eyo yonna gy'oyiseemu ogitubuulidde era oli yandi agadde okumanya nti gwe yawaayo obulamu bwo bwotyo kiki ky'osobodde okuba ng'oganyulwa mu gavumenti yaffe eno? Kakati nawaayo obulamu bwange nakati era mbadde nkyabuwaayo naye essuubi ligenda lituggwamu olw'embeera eriwo. Sijja kwerabira nti bwe nali bwe nava eri ne nzija e Kampala 98 1992 ne tugenda mu bibiina by'obufuzi 12 twatandika ekibiina ky'ebyobufuzi nga bw'omanyi tenkola yange ya mobilization experience gye nnina ne twegatta abavubuka abawagizi ba NRM ne tukola ekibiina ekiyitibwa Uganda Younger Movement ekyakola ennyo mu Kampala ne mu Uganda yonna. Yes. Era enkola eyo tukitambuza bulungi 12 mugumu bwe twawangula akalulu mukama nanyamba nti ali mmaze okukwatagana n'abaserikale mikwano gyange omuli Sale Musale Kayanja aba State House abo n'abala bangi era mwe nasankanira mukwano gwange Jeno Muhozi Kaine Rugaba era Kaine Rugaba kakati ebintu byaliko nze nali instructor we namusomesa ebyobufuzi namuwa amagezi naye kati takyasobola kunzijukira Muhozi Kaine Rugaba g'olaba oyo wamuwera w'amagezi. Okay. Olaba Lugogo Mall eyo Lugogo Mall awo twasinkanira awo ne muyita mvubuka mulungi muwulize najja first sani omuyita otya bw'otyo ogamba vuga nti jangu awo mwana oyo it is the first sign, yes. Na yebiseere ebyo yali tandika kufuna lanka zimukugira nga kakati yali ng'omuntu wa bulijjo wadde musirikale era nga atambula nga yali ava mu restaurant emu Lugogo Mall awo nga bakagiggulawo ng'ekyali mpya kakati yali atambula bw'ati n'ampisa bw'ati kyenabamugamba nti afande Muhozi bwe namuta nayimirire n'antunuulira nemugamba nti mbanja kwogerako naawe nantu nemubuulira ntiwogera babiri nanteeka mu motoka ye yali avuga pick up relax double cabin nanteeka mu motoka ye netutambula babiri mpaka ali ku quarter guard ku State House netuyimirira tula mu motoka ye kumala dakika zanga 30 n'agobamu abaserikale bone tusigala mwaba ne mubuulira kyayina okukola mu Uganda wano era mwebaza nti ndowooza ebintu ebimu abikoze naye nsaba wabanga gyali andaba anzijukire kakati NRM eno ngikoledde n'omutima gwange gwonna nkoze emirimu n'abaserikale nkoze nga security manyi gavumenti eza kubeera nga talina ba informers ku ground nkoze emirimu gya NRM nkoze emirimu gya gavumenti muyitirivu mwami kisubi fesi yange omuntu agiraba olwaleero oli asobola okuntebereza okuba nti ndi wa bibiina birala kubanga ndi popular nsanga n'abantu abamukuna bangamba nti sija wa DP bambi nti sija wa FDC ekinkoze ekyokubanga nali mukozi wa gavumenti nali mu security nsaasira nnyo mukwano gwange omugenzi nabo mayombo nakola nnyo n'omusajja oyo yali mulungi naye kuba lwe yafa Jeno Kayanja yali omusajja yali ayagala okunkwata ku mukono naye simanji yabulira so kakati nasalawo obulamu bwange okubuyisa ng'omuntu wa bulijjo wali twakola ebintu ebyo saabikola nti nsasulwe naye nabikola olw'embeera gavumenti ya Museveni gye yatuyisaamu olw'emirembe egiriwo naye bwe ntunuulira kakati ebintu ebigenda mu maaso ekibiina kyange ekya NRM kijjudde babuloka kakati bakyeyagaliramu babuloga ne babuloka katuyina buloka sijja mwogera mannya naye promota wabivulu mu Uganda wano ye bw'awulira omuntu ayogera ebimuluma ebivuma Museveni bulololololo ngadduka mangu amujjayo naye talina kyagenda kuyamba bannayuganda kinnuma nnyo nti banna movement abaddala bali wansi babonaabona ebiseera bye twalimu mu 8
kakati byagala komawo sirina nakamukenga nyudwa mu government ntambudde ma office nga njagala okuyambibwa ng'omuntu wa bulijjo omulanga eri president Museveni kakati omulanga gwange mwami Kisubi ne yanziza president yewe eri kaguta Museveni mukwano gwange nga ntunudde mu kamera wotudde nsaba onzijukire nkusaba nze Katende Moses ntula kawempe kalerwe Makerere 3 ndi mulwanyi ndi musajja Mulema ndi mobilizer nkoze ebintu bingi sibikoze kunsasula naye nkusaba onzijukire nyambe ntuke gyoli sindika basajja bo sindika intelligence officer banse sinkani onyambe kubanga ni mumbeera mbi nnyo nnyo ngate ndi yomu ku bantu abatandika n'ekibiina kyaffe kya NRA nsaba ekyokubiri kuba tochi mu NRM daye mabega gye twatandikira daye ku 10 point program ngaze mwayogera nga muli mukasaka akamwe akensiko bana NRM bajukire nkusaba Mr. President Mr. Museveni chairman NRM mulwanyi munnange ate senior mobilizer nkusaba onzijukire nkusaba obuyambi bwo onyambi nsaba onyambi ndi bubi nkyali mukabibako obupangisa mpangisa obwana bwange tebusoma sikyalina mulimu